atuta abaana n'abatwala n'abatwala eno wala tiimu chairman bombo ne basiibayo abaana mbagala mu bizinensi gaabwe n'agaana obasasula kyekyo kyekyo abaana beekalakasiza sawa zino balumbye chairman w'ekitintale katikati abaana bagaddeyo bizinensi tebalidde emmere ne bagaana okukola ki ne bagaana okusasula kyekyo kyennyini bali wano bakaaba ndowooza mwena mubawulira. Timu MK bisajja byatu babikoze sensobi atenga bambi toba nenya babate bayina kya kulya nayo bo bwagazo bo bwo kugulirira obo bwo kugulirira obo nedda nedda banange tebinyuma era amazimo osuloga manyi nti ensite kwagala ogyesibyeko bwesibi fena abanupu batutadde ku dayate wano ku mpombo restaurant ogenda bugenzi n'okola woda n'olya nye nonze bangambye mpaka lwendi venu eswanyi yemene no ya mitwale etane je Uganda buli lunaku wedda mu bujwanga wetuyingira amabalo lw'amaanyi g'abantu n'omwenge tetukyagugula tukuumibwa tulabirirwa nga wetulwanirira bannaffe kale kyennyinza okugamba bavubuka bannange gezaako okusalawo obulungi money is not everything, you know. Yeah.